Alalala, kiri ekisiru kyagenze kukola sente, naye nze kigenda kujja nga nina yezange oba kyalazeewo nno. Kansooke mpange ebyebitaano byokka, nalo bipangira wano olwo 1,000, naye kyo kiri oba kinaafunayo nene 2,000. Sawa, ninamu sente zina 3,000. Ate jjukira naguzeeko n'akaboga. Akaboga kyo kigenda kujja nga tekirinayo yadde, naye nze nga naguzeeyo. Ate yagambye buli omu ayiye ezize. Alalalala, sooka olabe ssente ggwe, 1, 2, 3, ati nzize ku bya 100, ezo 4,000. Banange, aba ssente. Olowooza sifunyeeyo? Ofunyeyo? Eh. Ofunyeyo meka? Bino obijeewa? Bino eyo nange mbyegulidde. Obijeewa? Mbiguze. Nze mwana kyenfunyeeyo, olowooza nfunye Olese ki? Olowooza nfunyeeyo nnyo ekingi? Eh, Olaba- olese. N'obuntu mwana bubadde ate butono nnyo, eh? Eh. Laba bwenfunye ate bwokka, olaba buno. Eh, olese Ate omuceere. zino ozijeewa zino? Ah, zino- Soleke. Ah, nange nzikoze bukozi. Zino kazirabe. Ah, lesa, Sobola- ate zino eno nzikoze ozijeewa? bukozi. Zaani zino? Nzikoze. Eh? Zino eno mbadde Gaba bino ebiri kati. Ah, Okoze emirimu kyegyo? Mbadde Kati sooka ogumbemu sente zino, ndowooza nawe togenda kulyako. Mbadde gwaffe ffenna, ate mba nkwamu Ate kati ssente. nati nezino nange ziba zaffe ffenna, ozijeewa? Nzikoze. Sokoleke. Obaddeyo nga nkola. Nange Gwe. emboga yaffe ffenna. Ddala? Kiraba, eh. Kati zino eno sooka nawe ngabireko, nze nga nze nve mu ddiiwo nkutule kutule mangu, kuba kyetufunye kibadde tekirinda, eh? Ate gwe tokoze. N'akaboga katugenda oliira kule. Eh, Ai, nkateeke muno, tukateeke muno, ya rabbi. Eh. Tukateeke muno, hehe. Ffe tuba olunaku tuba tuluma. N'emboga. Tobyogera byenfunye, tobyogera mpozi olaba ne kiri eri ekikazi bulijjo ekyengendayo simaano, naye olaba kimpaddeyo kakiro kamu leero, okalaba? Ah. Tekimpaddeyo nnyo. Kirabika kalonde. Naye era gwe ofunye nnyo kirabika. Ah, Eh? sooka oleete. Ekiki? Ate gwe Olaba ate muyonjo, nze nkugambe muyonjo, si mukyafu. Tujjamu nga tufumba bufumbi. Eh? Tufumba bufumbi guno. Ii, sooka oleke, anti kakati guno si gwakulonda, kati tetugenda kuddamu gulonda. Eh. Oba okitegeera? Eh, anti okulonda gutulwisa. Kakati ogenda genda gwe agenda okukola ki, osooka okumawo siye, ndowooza tukikoleko mangu mangu nnyo, eh? Eh. Eh, sooka oleke zino, leeta ebimu zonna nzitereke. Anze atereka. Eh. Tulambuuza alina ekitereka ki kino? Eh, kati nno anti kakati ndowooza Nga teziwera. Ate ziriwa tugire naye, eh, ofunyeyo nno, naye gwe togenda lya nnyo. Eh, nfunye, eh, Zino tezimala, kano tekagenda mala naawe. Mbuuzeeko ebitaano. Ah. Ah, eh, musajja bya ssente zange. Ate ziriwa? Kubaddeko kunene ebinusu by'ebitaano. Twala eri naawe. Ah, ah, obya ssente zange. Ate Kubaddeko ebinusu by'ebitaano. kasa tugenda lya wamu, ye tosobola kuwuga. Oba bubi toyogera. Vaayo, tewali zentutte, vaayo genda. Otute ssente zange. Nja kukuba n'ebibokisi. Otute ssente zange nga kuba ndi mwana muto. Ate kati oya gwafugawo wano? Ah, ah, wadde sinza afugawo naye. Olowooza ogenda kulya nnyo. Kati laba. Togenda ku twala eri. Ah, mpa ssente zange. Mpa. Mpa. Olowooza nyumira. Bannange. Omukyala wuyo. Ate gwagwe togenda kati kulya, kulaba. Ah, si gwa binkubi. Eh? Oyo omuceere. Oyo omuceere gwa. Oyo omuceere gwa. Kati laba. Togenda alya. Ngenda alya. Kati